mwebale nnyo kubanga mugoberera Uganda Lifestyle. Nze Salina Sif, mwasuze mutya mujebale kejja lero. Mwebale nnyo kubanga mugoberera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kunati musanvu munana satu ana mumwenda atanu munya nsanvu mwenda. Wasina kwa WhatsApp message ujja kuwodibwamu bulungi nnyo, songa ate okuba ko direct nacho kikola amakulu, naye nga ujja kuba ofuna banja kuba nkutuusa kuba trusted mobile cleaners bana bagamba nti bagenda kulongoseza buli kimu kyoyine waka kosate mpozi n'amaka genyini. Bakulongosa offices, booze engoye bazigolola, booza blankets, entebe, buli kimu kyoyinza okubangaoloza kuba kuuta amayinja pavers. Iwaka bakulongoseza bulungi nnyo, booze emmotoka saako n'okubanga ate compounds bazikolera bulungi nnyo zirongoosa. Kale ku simu eyo nkubira oba weza WhatsApp message ojja kuwodibwa bulungi nnyo nnyini ddala obanga mbakutuusaako. Kakati police enunudde abawala mukaaga kampuni emu ebadde batwala mu ggwanga lya Saudi Arabia ku sate mpozi ne Oman, bano nga kiteeberezebwa nti badde batwala mu bwa malaaya oba okukola ebirime egyo egy'okuba nti beebaka n'abasajja. Kakati mu kiseera kino abagikulira baliira ku nsiko, police eri mu bayiga banono badde bagenda maaso n'okubanga b'operatinga ku license eri expired nga yagwako dda. So nga ate waliwo namukadde okusinziira ku police batugambye nti ono yalwanyisizza n'okubanga ate mpozi asuuza ababbi abadde bazze okumubba emmundu namba n'agibasuuza emyaka 65. Kyonna kye yakozesezza nze naawe. Kakati katono nnyo banange ebintu bimu byewuunyisa, era bannange abaana batambula okubanga bava mu Uganda okugenda ebweru okunoonya ssente kikulu nnyo, era nga bangi bakifunyeemu nakati abakyakifunamu, abali obulungi bangi n'abali obubije bali betulooza nti Katonda tubasabira, Katonda basaasi basobole okubanga ate mpozi babeera bulungi. Naye twegendereze nnyo kampuni ze tugenda maaso n'okubanga tukolagana nazo okutambula. Oba ogenda mu kampuni gye bakulabidde oba gy'olabwe kuli okumpi oba gy'owulidde, sooka onoonyereze bino ebintu ku internet kwebiri, bino ebintu wali ku ministry ya labor gyebiri, ku district level gyebiri, noonyereza kampuni eyo eyina license eri valid. Kubanga kampuni esobola okuba ng'ebaddewo ng'eyina license okumala emyaka 5 wabula omwaka ogwo oba myaka egyo egiddako naye banga tekyalina license ngayo operating ku giri oba ku ziri enkadde. Kakati noonyereza omwaka guno eno kampuni na license egikkiriza okutambuza abantu, kubanga omuntu okuweebwa license kitegeeza nti atuukirizza ebisaanyizo ebyokuba nti asobola okutambuza omuntu era ali eligible. Naye omuntu atalina license manya nti waliwo ebyo bye baalabanga tagwana kubanga aweebwa olukusa. Kakati omusaana talina license oba osanga kampuni eyo talina license togendayo. Kakati kampuni eno eyakwati oba enoonyerezebwako abakulu baayo era bwe bagenda maaso n'okuba nti babataddeko ebaluwa bakuntumye, ye kampuni eya Preferred Consults Limited enono nga kigambibwa esangibwa okawempe mbogo. Bano bakutte abawala mukaaga ababadde bakukusibwa okutwalibwa ebweru mu ggwanga erya Saudi Arabia ne Oman, naye nga okusinza kunoonyereza kwa polisi bagamba nti bano bagezo kinoonyereza ennyo nga abawala bano bwe batutte, kubanga bano baabakutte naye waliwo be batwala edda, waliwo ne batwala, waliwo ne babadde basuubiza okutwala, naye nga kigambibwa nti bano babadde basuubira okuba nti babatwala mu before bino kwegamba ewetundirwa oba ewasangibwa abakyala nga abaami gye bagenda ne beesanyusa olwo ne bagda gye badda oba ne bagenda gye bagenda, kwegamba ebifo bibanga ebyabamalaaya. Kakiri nti kampuni eno abawala bangi nnyo beesodde okubanga etwala mawanga ago nga bakola mirimu egyo oba ng'ebatwala kukola mirimu egyo, naye nga mu kubatwala babatwala nga babagamba tugenda bafunira mirimu egy'enjawulo omuli ebiyumba bagende bakole nga housemaids, omuli kugenda okola nga ba cleaners, okugenda okola nga ba waitresses n'ebirala, kubanga ebiseera ebisinga kampuni zino ezimu si zonna nteranga emirimu kwegamba n'obeera nga bakutadde mu mbeera ekyamuka tugenda kukuwa obukadde buna oteekamu akakadde kamu ebintu webityo nti ogenda okwesanga otaddemu akasente otuuse eri owulira tewali agadde kudda Uganda
nga tokoze kasente. Ne batuka ne bagamba nti guno omulimu teguliwo, ne waliwo option eno neno neno. Ne wesanga nga abamu bagenze ne option ezo. So nga atabala oluusi ne babatakkiriza ne bamukaka agenere option gye baba muwadde. Ne bosanga nga batute ku streets, nga bagenze kwetunda. Bosanga ngagenze mulimo batagenda kola yagenda kola nga kirina ate ne yesanga nga bamutute mu kiyumba ate ng'oluusi emirimu gy'ekiyumba tagisobola. Ebyo bibeerawo ng'oluusi oli yeera balaga mutufu emirimu sigisobola oluusi nga embeera ze munafu n'ebirala naye olw'okuba nti atuuse eri nga talina option n'asalawo yonna gye bamutwala n'agenda n'atuuka eyo olw'okuba nti si kye yali ayagala oba si kye yagendeera okola kimumenya nnyo era kimusumbuwa nnyo era oluusi afuna nnyo obuzibu ne bakamaabe kubanga yagenda si kyagenderedde okukola teyanuyirira oba intention teyali yakugenda ku mulimu ogwo. Kakati ebiseera ebisinga tutambule ne companies eziri licensed. Ogenda company eri licensed kitegeeza nti ejja kuba ekola ebintu byayo mu bulambulukufu woonaabawo mmeesi yonna. Ero jja kubaako engeri gy'otandika okubanga okomplaininga kubanga kampuni eyo nayo si kyangu kwagala kuluzinga layisinsi yaayo kubanga singa egiruzinga ng'ekoze erinnya B si kyangu kugizzaawo sinakindi kugiweerera ddala. Kakati ebiseera ebisinga nabo baba bayina reputation baba bayina ekitiibwa eky'okukuuma kitegeeza nti n'okuyisa obubi oba okuba nti bakuyisaamu amaaso n'okuba nti balabanga gwe atalina kyoyinza kukola bakivaliwinga. Era tebasobola kikola kubanga nabo bayina erinnya ery'okuprotectinga bayina layisinsi ey'okukuuma oba ntegerekeka. So kati okusinza ku amyuka omwogezi wa poliisi mu Uganda omukulu okwesigire agambye nti bano badirectors twabasamonize dda era tubanoonya wonna we bali basobole okubanga tuyambako mu kunoonyereza n'okunnyonnyola ebibadde bigenda maaso n'okubanga bikolebwa mu kampuni eno era baakutteyo dda omu Muhammad onono nga bagamba nti akolanga buloka ono yadde agenda maaso n'okubanga bakonnectinga Saudi Oman yabadde agenda maaso n'okubanga kwega bonna baagala bakunganye basobole okubanga bannyonnyola engeri gye yadde bakolamu ebintu bino. Kampuni ya Preferred Consults Limited bagamba nti eryawo kawepe mbogo. Kampuni zino muzimanyi abamuze mwayitiramu era ekigendo ky'okuba nti tuzoogerako n'okuba nti tuzoogerako ebibaddewo si kuba nti tutatana amannya gaazo kubanga oba oli awo sifa baba bifulumiza kugambye wuno mumyuka wa mwogezi wa poliisi wabula tuba twogera ebiri mu ggwanga kubanga gwali oyinza okubanga kampuni eno erina mukugobera ku mpapula zo naye nga tomanyi kiki ky'ogendamu gwali oyinza okuba olina sisita wo nga mutuufu kampuni eno gy'agenda maaso n'okubanga akolagana nayo wetukwalaatinga n'omanyi ekiriwo omanya nti abantu bendiringa nabo bali webati wabula te singa tekiba kituufu era kampuni eyo esobola okubanga eteekawo embeera neraga nti bane ebinjogerwako si bituufu kubanga bibaawo omuntu asobola okujja n'agamba nti ebinjogerwako si bituufu nti layisinsi yange yiina eri valid kuba ino kampuni batugambye nti layisinsi yabwe eri expired nti kwegawe bayagwako omwaka guli guno omwaka tebalina layisinsi kitegeeza eba teyina kutambuza muntu naye webanga bo bavuddeyo nebagamba nti layisinsi yaffe yiino. Aba poliisi bakozemu ero bakyadde bweki ne bwekiti naye ensonga yeno neno neno oba ati abaana be bakutembera eto bweti ne bweti ekyo ne kikimanya ngera poliisi ne wevudde ne tugamba namumusa okuvaayo ne mukola ki ne mutugamba naye oluusi we basirika ne baba nga ate bakukuta ebivaamu kwe kubanga ate mpozi we tubogerako munaye mutufula okuba nti twagala battira mannya n'ebirala naye ng'ekituufu tuba twogera mazima ate era tuba twagala kuyamba bannyinaffe baganda baffe abatira mu kampuni zammwe ate oluusi ne mbayisa bubi awo nvuddewo. Kakati waliwo bambi namukadde waliwo namukadde myaka 65 ono nno ng'abadde oba musawo alina kiriniki emusaidizeeri ekasokoso waliwo agabbi agadde gamulumbye nga gaagala kubanga ate mpozi gatwala nsimbi wabula gano kyagaweddeko oluvannyuma lw'omukadde okuba nti yakozesezza embeera zonna n'obukodyo bwonna bwe yakozesezza ne skills zonna ze yakozesezza n'agasuuza emundu namba ya bastola etaliiko bulambe bwonna oba etaliiko bumanyire bwonna ne gasobola okubanga go gaabombye obanga gadduse era emundu eno poliisi yagenze maaso n'okubanga eginunula obanga egikwata ng'egijja mu kifo ky'omukadde ono kiriniki
wabadde bagenze maso n'okubanga bamulumba side za wali kasokoso embere nono omukulu political commissar owa police Hassan Kasinje yagenze maso n'okubanga akitegeeza n'atugamba banaye ye awesi wetu simo bado batumuge okwerwanako batumuge okwerwanako akubanga ebisere bisinga omuntu ino kuba mu ensonga lwaki babayigirizanga mukyaka mukyaka sikuba nti mwali mulina okubanga mugenda mumagye oba poliisi n'ebirala naye abantu mubeeremu ko ne buskilled self defense omuntu wobeerako ewaka eyo ogendako mu gym kolamuko katono tuno ti omuntu takwata mukono n'agunyenyamu katono ne gunuuka kolamu omubiri gubeerenga mugumu ngaosobola omuntu gwakukoonako oluyi ng'osobola oddumira naye omuntu omukukoonako oluyi gugenda okula omubiri guswerize guzimira ogaa naye kiki so tubeeremu ko ne ka self defense ne busikiriza obumu busobola okutubanga abantu protectinga kubalabe however much katonda wabageze oba wabaleese ekintu abakireese naye ate wabawo embeera ey'okwetaasa nga olina obusobozi omuntu omulabe mutuufu olina gapu womukubira engumi akuzinze naye nga tasobola ddeno kasuka akangumi akatono okumutuukako kale ekyo kiba kibi nnyo naye munaye omuntu akufunze naye nga ofuna gapu musumulula engumi ajiwulira kakati ono mukyala namukadde yasobodde okubanga akola ekyo kale tusabe nnyo katonda bannaye aleme tutuusaako misiba ng'egyo oyasobola okuba nga simatuse naye ate ggwe n'otasimatuka tusabe katonda agituteeke wala kyekituufu ekirimu asaako n'okuba nga abantu bonaye katonda simanyi abazzeemu emitima baleke kubanga basiiwuuka emitima wegitwe n'emitima emibi gibe nga gibavaamu kale ebisingawo era tukyatambula ffenna agowekumire ku lifestyle nze salina sifa kumata kumira mpeera assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.